Yes. Yatuuse n'okwegaana abaana be ku mukutu, yagambye alina abaana babiri, alina abaana basatu. Bali basatu. Ku mukutu, genda ku mukutu gwa gukulage, yagambye alina abaana babiri, muyaye mutegeera luvannyuma. Hey. Bali eno bayomba, abaana bayomba, bagamba maama yatwegaanye, ali kuyegaani kufe ffenna, agamba alina abaana babiri, abaana basatu, n'abaana tabakuleetera. Kati bino kyentegedde kiri kimu, omukyalo ono angambye nti alina abaana babiri. Kati saawa zino okakasiza nti alina abaana bameka? Basatu. Olina kati gwe abamawulire bagamba abaana babiri, ekituufu olina abaana bameka? Basatu. Baana basatu, lwaki abamawulire bagamba babiri? Kale olw'ensonga nti Ate n'omukutu gwo lw'ensonga lwaki? Agukulage, genda ku Nedda, kirungi tolimbye, n'abamawulire bankakasizza. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo. Nate era njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube nti wasiibye otya, ogamba otya? Kansubire oli bulungi. Nate era nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansi awo osubscribinge, olikinge, ate era osharinge. Still osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga woba okoze ki, nga woba ogirabye. Nate era nyongera okuba nga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okuba nga olanga naffe aba Glosh TV, osobola okuba nga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750 3120 83 oba 0750 31 283. Ojja kubanga osobola okuba nga otufuna, tujja kuba nga tukulangira bizinesi yo, osobola okuba nga naawe ogikuba abantu mu maaso. Kati ye aliwa? Gyali era mu kyalo. Omukyala, omusajja ali mukyalo. Kati gwe okola ki? Nabitenkanya neteekawo akaduuka k'ebyokunywa, akakatto kali katono nti Oteekawo akaduuka k'ebyokunywa? Kali ka sente meka? Kali ka 1,100,000. Kali saidi zaawo? Kali awo Namugongo, kaggwawo, kaali ka kioski nga nate wakakanyudde ne bakongeza ne bakasasuza 300,000 omwezi. Nga zibayi. Era nabwo era nabukola, navaayo era nina kenkoze ne kagaana ne bansomeramu e Kampala. Nga balaba bakusomera ddiiro enfu, kubanga Kampala mpozi ng'oli wamwe ku lubalaza lw'omuzaddewo, tosobola kuba ng'olina capital wa 1,000,000 n'ojja e Kampala n'opangisa edduuka oba akaduuka oba kioski nti otunda byakunywa. Sitooka amalawo 50,000, naye ate buli nnyini kayumba akayagala 20,000 buli mwezi, ate ng'olumu tosobola kukola magoba ago. Olunaku lwajjo nabadde Embaale mu tawuni gye bayita Nabumaali, abavuka beewola 2,700,000 ezaffe ezawano eza UWEP. Sente ezo bazeewola ne bafuna ne batandika okutunda soda n'ebintu ebirala. Bwe batandika obitunda, bazze basasula mpola. Kati jo mu mwezi gumu bakoze okuva mu March bakakola 32,000, naye nga akayumba kaabwe katono, ne bali bavuka bameka? Basatu, wanyama nebana abalala. Kati naawe osobola okuganyulamu eyo enkola ya gavumenti. YLP stops at what time, at what age? 30. 30? Yes. So the one of 34 benefits from which one? 34 grow. You can benefit if it is. No, grow is registered. Big for her. And no, then it's hard. Why? What about UWEP? WEP, it has to be a group. It has to be a group. Yes. Kati saawa zino obeera nani? Mbeera ne muganda wange. Obeera ne muganda wo, abeerawo? Abeera Kireka. Kati gwolina abaana? Yogerako nnyo. Eh, Baana bameka? Nina abaana babiri. Tata wabwe aliwa? Nga bwe gyali, yabanzijako. Oh, yabalabirira? Mm. Yakujjako omugugu? Eh, Tono teyakuyamba, yakuyamba naye akuwa chance nobalabako nobabuuzako. Kati ekyo ngenda kulagira obabuuzengako. Era nagendako mu mateeka. Mateeka gaawa? Ew'obulenzi. Call for me the lady of police. Nengenda era nebigenda paka mu kooti nga nsaba wakiri ndabe ku baana bange naye Kati nga ngenda sirina kumulagira. busobozi, era omukyala Kati yabeerawa? Kati era ye bizinesi atambula atambula, oluusi amaganja, oluusi wa bwatyo bwatyo. Kale, naye simanyi n'essimu ye? wantu yise. Esimu ye gisome. 0751 0751 64 64 70 70 17. 17. So abaana yabatwala balenzi bona? Eh, Ate abavubuka abakwana ennaku zino abagamba ki? Ndimukoowu. Alo, gyebaliko ssebo. Ono bamuyita Balamu Barugahara. E Barugahara, mbeera minisita w'abaana. Gyebaliko ssebo. Kale maama w'abaana bazze wano ng'agamba tomuwa chance kulaba ku baana be, wadde talina ssente, muwe chance alabenga ku baana be nga maama waabwe. Ebintu byali mu kooti, biri mu kooti ebyo. Ah, nedda, nze nkulagira kati nga minisita. Bambuzaabuza. Excuse me, nze ayogera. Nyabo, nyabo, njogera nga minisita. Sebo, njogera nga minisita. Honorable. Wangi sebo. N'omwana yamulina. Ate gwogambye omwana tomuyina, omusajja agamba omwana Basigala amulina. bali eri ku ssomero. Mbuuza, omwana gw'omuyina oba tomuyina? Yabansuulira. Bwe mu kubansuulira. Yabakusuulira? Eh, bwe twagenda mu kooti n'abansuulira nga nange abaana balina okusoma, nentetenkanya omulamuzi namugamba abaana Wangi? bazzeeyo. Kati olwokuba ali mu Ah, lindako, P7, yogera sooka mpola, oleke. leka omwami ayogere. Gwe tobiŋŋambye, wamma gwe ssebo oyogera. Honorable, njagala tusisinkane, ojja kutegeera omuntu gw'odiiringa naye. Ali. Honorable, Yes. yatuuse n'okwegaana abaana be ku mikutu. Yagambye alina abaana babiri, alina abaana basatu. Bali basatu? Ah, ku mukutu, genda ku mukutu gwa Gukulage, yagambye alina abaana babiri. Muyaye mutegeera luvannyuma. Eh, bali eno bayomba, abaana bayomba, bagamba maama yatwegaanye, ali kuyegaani kufe ffenna. Agamba alina abaana babiri, abaana basatu, n'abaana njabakuleetera. Kati ku lwokubiri olujja bandeetere abaana bonna basatu, jangu nabo. Bana bala. Wangi muzeeyi. Tusisinkane, nze nkumanyi. Yes sir. Ojja kuntegeera nti oba ndi muyaayo, ojja kutegeera bwe mpambe ndi muyaayo. Yes sir. Abaleete yajja. Wangi sir. Kuba tuli mu kooti. Omwana yamulina. Ate omwana omulina tongambye? Bali Yabakusu. ku ssomero. Okay, naye yabakuwa? Kooti yamugamba ebaleete. Okay, nkubuuza ekibuuzo, abaana yabakuwa, yes or no? Teyabampa era era Ate yaba. ogambye yabakusuulira. Anti yabansuulira, kooti N'obatwala nemugamba wa? ebaze, nembatwala ewa sisita wange. Kati olwamala kooti nemugamba omukazi omukazi tasobola baana, bakole ki? Bazzeeyo. Kati omu era ali ku ssomero, nze sinze alina abaana era kooti Kakati ssebo, kye tujja okukola, Wamaye, wamaye sebo. ah, kyensinza okwagala kibadde kimu: wamutwalako abaana, yes or no? Wabatwala? Obatwala, obatwala n'aloopa n'obaleeta n'obamuwa, obamuwa, ate n'addayo mu kooti n'egamba nti abaana nze sibasobola, batwale, n'oddamu n'okola ki? N'obatwala, ate n'obatwala ku ssomero. Mu bino kyentegedde kiri kimu: omukyalo ono angambye nti alina abaana babiri. Kati saawa zino okakasiza nti alina abaana bameka? Basatu. Kati awo simanyi oba abadde ayagala kulimba, naye ku lwokubiri olujja jangu naabo abaana bonna basatu. Kati kasooke mbuze bano abamawulire abali wano. Abaana mubadde yabagamba alina abaana ameka? Babiri. N'abamawulire yabagamba alina abaana babiri. Babigenda ku mukutu gwe. Kati gwe abamawulire wagamba abaana babiri, ekituufu olina abaana bameka? Basatu. Baana basatu. Lwaki abamawulire bagamba babiri? Kale olw'ensonga nti Ate n'omukutu gwo, lwensonga lwaki? Agukula, genda, genda ku Nedda, kirungi tolimbye, n'abamawulire bankakasizza. Aha. Kakati olwokubiri ku saawa 2 sigenda kulaba abantu balala, njagala kulaba mu mwekka. Saagala muba mawulire kubanga saabya kiyaaye nze. Nedda, ekirungi kiri kimu, ate abamawulire be bakuyambye n'okulaga ensonga eno. Ogenda kuntegera bwe mba ndi muya, ate mbadde njagala gabeerewo kubanga nyinza Ah, ah, muyise, njagala gye abamawulire be bamundeetedde, ompulira? Eh, Abamawulire bamuleese, ate nga nze kyensinga okwagala, njagala Uganda nga tuli wamu. Omusajja, omukazi oba tokyamwagala nga naye takyakwagala, mukuze abaana, kuba buvunanyizibwa bwaffe nga gavumenti okulaba nti abaana basoma, nti abaana bajjanjabwa, nti abaana balya, kuba omuwala waweza emyaka 20 aba asobola okwenoonyeza kyakola. Omukazi yangamba ndi mukulu, simusaani anagezako ne bingi nnyo ndabikubuulira. Era ekituufu agambye nti oli mukadde, nti yatomera yafuna omusajja omukadde. Ah, kakati obukadde obwo yakola wamaze kuyita bbanga ki nga amaze kufuna basajja? Ate omukadde azaala? Kolera nadduuka, namukola edduuka, yava muduuka mwe yayendera nze nga nze eno Kampala. O yayenda? Yayenda, obwenzi bwe bwamubonyabonya byonna nina bwino. Olimba. Bwinaatwa nga twagenda mu kooti. Lindako, lindako, leka ayogere. Wange? Maganda wa Pulayimiro mumanyi? Mumanyi bulungi. Ye mukwano gwange, yamuyita namutuuza, namuyita akomewo abasuubuzi. Abasumba baffe ne bamuyita akomewo nga simugobe namugoba n'amaka ge wegali sigamugobanga muwegali. Waba ayagala koma wakomewo n'amusonyiwa. Omukazi yamusinga amaka ge gyegali nali mugobe mu maka ge. Basi webale nnyo. So omusonyi akomewo waka, yetonde akomewo. Musanga bwogambye. Kati nyabo mbadde nkusaba ove mu byokwepanka, eh? Ogende waka otuule Omwami oyo naye okuza abaana bo. Owekitiibwa minisita, Aha. omwami oyo ensonga kituufu nti Taata w'abaana bo. Era Gamba omwami wange. Kale omwami wange Aha. mu butuufu nyinza okuba nti eky'abaana nagize nti munnange. Kakati omanyi mukulu wange, Bakubiri sawa mmeka? ku Lwokubiri 2:00 ku makya mujje nkole embaga. Ebyo batawaanya tebiriimu. Olina ennyumba, oli mu kubonaabona mu kupangisa, olina abaana bo. Kati mufo kyokugamba nti abaana babakugjako, olina amaka, ogenda kukwata abaana bo obeere mu maka go. Omusajja oba abaweereza akawunga, abaana bo abaagala. Owekitiibwa, Ate ensonga ezo- njagala weetondere omusajja olwokugamba nti Ensonga ezo wazaala abaana omulaba nti babiri, olina basatu. Ekyo kyo owekitiibwa ngenda kikwetonda. Weetonde nga abantu bawulira. Nsaba taata w'abaana kunsonyiwa. Nina era ensonga lwaki nakikoze bwe ntyo, naye nsaba Tewayagadde kunsonyiwa. kukaddiwa. Ndowooza kyo nabyo bwe bityo, Wuliriza, naye nga teyayagadde kulaga bantu nti mukadde, nti alina abaana basatu. Kati nga Simusaana. Kati nze mba ninakola kyemba alina genda gyagala n'abato be bayagala balina. Abato tajja kubaagala, nze ngenda kubatuuza, ngenda Nze siyina batuuza. Owekitiibwa, oyo omusajja gwe nasooka okwagala nga Okay. ndi desperate. Kati mwanyinaze, kankuwulire mwanyinaze. Mwanyinaze, kati gwe wetaaga just counselor, wetaaga just counselor. Era oyo omusajja mukulu oyo mulaba emabega, otulabe olabe oyo commissioner w'abavubuka, kuba asatu mweno okyali wansi we. Bwe tumala meeting eno, njagala otule wali oyogeremu naye, akuguidinge, akucounselinge, akubudeebude. Kati sebo, ebisigadde tujja byogera ku Lwokubiri. Olwokubiri ku 2:00. Sirina mulimu gwe ngenda kukola, nsooka kukyammwe for one hour, ndyoke nkole ebirala ngende. Ofiisi yange eri wano nga ku CPS. Ekizimbe kye bayitanga Simbamanyi, we bali gyesalingiranga amakampani awo, ekizimbe kisooka. Eh, ku CPS wenyini, okiddako waggulu awo. Yesewo. Kiriko erinnya genda. Kuliko ekigambo, kuliko erinnya nti genda. Naye temuyomba nono. Omukyala ngenda musaba taddamu kuyomba naawe. Nze njagala just yetonde, naawe oba wamunyiiza omwetondere, olabirire abaana, mukuze abaana, kubanga ajja kuzunga, ajja kufuna obulwadde bwa siriimu. Akyazunga yalekawo abaana myaka 8, tamanyi webafaanana wegolaba. Oh. Nze bwe nali nfuluma ennyumba, oyo omusajja yali afunye omukyala Neridako. omulala. Naye ennyumba yo agambye weeri. Bw'ati era bw'ayogera. Aa, kati oyagala wetuva wano wajja tugende ffenna ku nyumba Ennyumba yo? owekitiibwa, owekitiibwa, eyo Ah, ennyumba yaginkubiramu lindako. naŋŋamba lwaki Ennyumba simuviira. Wulira ssebo nyabo, ennyumba ayogedde, ensinga ewulira kola olunaku olwokubiri. Njagala ssebo, ennyumba eri side ki? Akubuulira ekyamukubya. Ennyumba eriwa? Webulenzi oyo buli kimu akimanyi, oyo yefuula tamanyi, abimanyi byonna. Ekyamukubya kyali ki? Bwenzi tali kirala. Aha, kyekyo kyetwagenda mu kooti Naye nga kati yonoona osobola erinnya osobola lyange. okusaba Namugamba Katonda. leeta omusajja gwonkutte naye, era namugamba leeta omusajja gwonkutte naye. Kale ebino ebyammwe Era yansanga mu buliri nga ndi neebase n'abaana. Omuntu wamma ayagala Oba yawunyiza. akugamba nti ye lwaki tonviira. Oba yawunyiza. Omuntu akuteekako obuntuntu Kale akusonyiye. asobole okukola Kati ki? mwesonyiwe. Osobole Okay. okugenda. Mbadde nsaba kintu kimu, mugambe taata w'abaana nsonyiwa. Sebo, naawe gamba mukyala wo nti mukyala wange nsonyiwa. Eh, naye ati mukyala wo mugambe mukyala wange nsonyiwa. Era twagenda mu kooti, omusango Ah, nenguwa. kooti tegenda kooti terina kyegenda kukola. Obujulizi bwonna nga talina Kati bwalina. weba wawangula omusango, lwaki okyakaaba? Era musango, era ye kenyini yagamba yawa omulamuzi miliyoni 4. Gwe mwennyini si mwe mugamba nti mwawa omulamuzi miliyoni 4, ne banvuvunga ne banvuvunga nembivaako. Munoonya amawulire bantu. Kale Mukama abakuume. Katugende mu palamenti tuyise bill ya UPDF. Mweraba. Kale kale kale, bannange mugende.